balamusizaako mwenna amanya gange nze nabatajjako emikyala w'omuzungu ansinzidde wano bali Indonesia gye mpangaalira kati kusookera ddala neebaza Katonda otukuma nga tuli balamu neebaza abaana bange mwenna sijja bamenya mannya kubanga eri mukazi muganda sibayiba baana naye kati nokuleyo mutabani wange mwabya mutabani wange we bali kubeerawo buli mbeera yonna oba mu bulungi ne mu bubi tutambudde ebbanga ddene oyo no bodyguard wange e Kampala nebaza mwanyinaze Mugembe Ronalds all the way from Dubai we bayita Nswaza nebaza mikono gy'abaana bange mwenna oyo mugala namuleka wa myaka 4 entandika okutambula webale kutambulira wamu ng'abaana nensembayo mukwano bange mwanyinaze Lojja oyo webale kuba nampisa webale kuba musajja mukwasa mpola webale kuba musajja abawuliriza neno simanyi nnyo okwogera ebiseera ebisinga njogeza sinti mukakubira engalo ako mama talina bigambo bingi naye ayogeza ki muntu wa ssente wa bikolwa alinga nze temwandabye kino ekirabo kivudde eri maama bagamba nti kituuse eri Kolini era nga musimu nyeera musanyufu okuva olunaku lizawutisizo we zaakomawo. Atulaba mukyala Jacqueline Namata tusindise okubeera nga tusanyuka wamu ne mutabani we Colin yatudde senior ey'omukaaga. Kakati ekyenjawulo ekiriwo omwana ono teyatudde butuuzi senior ya mukaaga naye yayise ebibuuzo okubeera yonna gy'oli n'osindika akasente ko n'oweerera omwana n'abeera nga awaayo obudde n'asoma n'ayitanga Colin si kya bulijjo. So y'ensonga lwaki naffe tuwaddeyo obudde tujje kino ekintu tukikole nga kiri live nga ye mukiraba ate tubeere nga ne ku TV tukiteekayo abantu babeere nga bakiraba kuba Colin indeed asaana okubeera nga celebratingibwa nga ye mulaba bwe tuzze wano mu maka ga maama we abaana bano be bawangaalira. Kale nze lujja Cavuton ku ground kati mubeerewo mutunulire embeera eno engeri gye tugenda okuba nga tugikwatamu kuba ffe abalina n'ekirabo kya maama ffe abalina n'obubaka bwa maama. Colin n'emikwano gye nabo tugenda kulaba engeri gye bagenda okukwatamu olunaku tubeere nga ate tunyumirwa weekend eno. Kale bye bino buli ali ku mukolo guno tuyingiddewo ffe maama buli kyoyagala okumanya okuva eri maama Colin ffe abakiina kyokka basawazi no Colin mubede senga mbadde mukazi n'ali mweteze ekyo kyangu nnyo kati kola ekintu kimu kwata Colin omutusitulire osegeese omutusitulire paka wanawulira nga akoyi abeere mu bbanga tetukyayagala nga ayimiridde ku ttaka ekyo kizibumu alemeddwa ono omwana alemeddwa komanyi nsi ebyamaama mbiri nze sibimanyi era Colin somusitula kuba onasobola ati nze njagala nga tayimiridde ku ttaka obanga oli musajja ate nga tagudde njagala nga abeerawo nga bebi njagala tucelebrating Colin byonna tubimukolere sula Colin kati njagala abeeraawo twogere byonna biggweyo ng'ali awo siwe kiri awo tumwagala. Kale kakati ebeerawo ne Colin baby Colin tumwagala awo akoye alemeddwa Colin mubebi yakoye Colin ama bebi w'olunaku katubuulire oyagala kiki kyekibula soka omusitule olemeddwa ayagala beere botof oyagala tukolereyo kimu naye bebi terera wano kamera zitulabe Colin bwenga bebi w'olunaku oyagala tukolereyo ki zijasikale ze mu bulamu bwange sagala bingi bano okujja ne babeera wano ne mukadde byakoze
nabo just obutanswaza kubanze bamusanyufu nga buli omwali ebyo tujja byogera mu speech esaawa eno si ya speech Colin kati esaawa eno yakusanyusa nze gwe ŋŋamba kimu oba oyagala asituka n'akuziniramu oba oyagala akulera oba oyagala akuliisa nze jasinjagalayo wano nga tuli bangi kyetusobola okukolera nga nze siriimu osegeera okukolera eki just kale ekyenjagala osobola okutugamba nti oyo aba kikolera kyenjagala tubayibinge ne bakyali bange abali obadde ogamba otya Colin oyagala musalirawo obadde oteesa otya tumuwe ekinyankole ebintu bibino binawo munyarwanda wano awo tujja tuukawo kakati obudde butwala speed ate nga tukyalina obudde bungi obw'okunyumirwamu kakati tulinawo okusala keeki yaffe kuba nayo tulina okugira siwe kiri ino gireera waliwo bano abasiibye tewali wasiibye osiibaki wasiibye ekisiibo kyabasiraamu kyabakatuliki kyabalokole kwenyambala kyabasiraamu anja tushaliya yeeriwa iyo akasaati kaasi oba bakayita batya hafu kiti bannange waliwo asiibulukikidde wano nga waza osiibe n'osiibulukuka wasiibulukuse bamuyita lukumaani otya siiba mwoyo kale akakati owa keeki nga wagitegeka wayo tulina okugikola ki tulina okugisala ekisooka ntegeddeko nti buli ali wano yasoma ne Colin ate ne wabeerawo n'ababadde balaba Colin kati bali abali ebweru wa tenti babadde balaba Colin ng'agenda ku ssomero abali wano munda be basomye ne Colin era tukitwale nti abali wano basoma bali tebakola bali tebasoma which is okay tekirina buzibu buli ali ebweru wa tenti teyakola ki era obalaba basiru naye era Colin ne maama we bagamba tulina celebratinga nabo mu mbeera eyo kakati nsaba DJ osooke otufunde anthem y'essomero Colin gye yasoma tugenda gyeyimbira ogenda giyimba kati manyi kati tulindako anthem eno omukikakasa buli aliwa n'amanya ebitundu byayo bonna bagimanyi buli omu tugenda kekubira noona agimanyi ono baakabenki prefect omulamba naye baakabenca nanti era kati wano osobola okulaba ababeera emabega mu kiraasi bali maaso wa baakabenca kati kambuuze ekibuuzo mwe ba baakabenca lwaki mu kiraasi mutuula mabega ku mikolo mutuula mu maaso emabega biralamu osegeera umukolo ne mu kiraasi bitwawuli mu kiraasi biralamu ate ku mukolo wano tubinyero okufa kakati bagambye ekibatuuzizza mu maaso wa baakabenca keeki eyo kati nsaba oli ku security ya keeki paka nga tugisaze tukwasiza oba security kale olw'obudde katufune anthem y'essomero fena tugenda yimuka tugiyi Pride College School, mountain of hope, fountain of intelligence, to the heights we strive, for the future lies in you. Rain on, blessed pride. We toil in love, honest and discipline, for tomorrow's Uganda is a challenge, sowing seeds of success to prosper well. My guiding star, in turbulent world, my everyday hero, my darling pride. For the will paves the way, the horizon of integrity shines in me. Live to prosper the mighty pride. boyfriend wacho yuya
yali mabega father kuja kamera jasebera wa jangu akati wobera katika tukakwenda bali ku TV abatabadde wa kano kagenda live sure ndako kino kati kimale omanyi mubere okusoma ne mwerimbalimba omweyagala mbusira ya boyfriend girlfriend kino tukimalira wano tukifuula official nkulage ku TV nti gwe girlfriend we girlfriend we akiriza sewe saba mukuru nkutege ku TV jangu tewe kweka nkutege ku TV nti gwe boyfriend we iyeyo tevuddeyo bulungi teekamu eddoboozi oli musajja nkutege ku TV nti gwe boyfriend we nanaluddewo okutuuka kati kolawo oti gwe boyfriend wamaze senior 6 oba wagimala dda wagimaze kati wamaze senior 6 tetukyakukwatanga mwana asoma oba wakuze ogenda na ku university n'okuzaalazaala vaaka wakagitambulako ebbanga erikusobozesa okubaamu neki ne ssente kwata emitwalo 5 giwe girlfriend we kale eyo kapa ebyayo tubirabye nti erina okukola bakulaakulane siwe kiri but all in all ekikulu ekiriwo we are celebrating her today birthday girl yes so tugenda kubanga naye tusala keeki ye naye tugikole ki abaana baffe bakuze naye mugoyinga siro ye you go misra you go yuki etemwedduka speed ekisooka ye future mu ssomero bibadde biralamu ku future ebweru weki w'essomero kifaananyi okifuna bulungi njagala ofune ne kulinnya lyo yes ekyo ekifaananyi kya keeki ya Colin tetugenda okulya olunaku olwaleero keeki ya Colin tetugenda okwatula olwaleero kale tuveeyo tuwulirize obubaka bwa maama si wekiri banaye tunaawa maama ekitiibwa tusirike tuwulire byayogera maama waffe omulungi taliiwo naye musanyufu nnyo ku kyabye ekigenda mu maaso wano balamusizaako mwenna amanya gange nze nabatajjako emikyala w'omuzungu ansinzidde wano bali Indonesia gye mpangaalira kati okusookera ddala neebaza Katonda otukuma nga tuli balamu neebaza abaana bange mwenna sijja bamenya madda kubanga eri mukazi muganda sibayiba baana naye kanokoleyo mutabani wange mwabya mutabani wange webale kubeerawo mu buli mbeera yonna oba mu bulungi ne mu bubi tutambudde ebbanga ddene oyo no bodyguard wange epampala nebaza mwanyinaze Mugembe Ronalds all the way from Dubai webale tanswaza nebaza mikono gy'abaana bange mwenna oyo mugala namuleka wa myaka 4 entandika okutambula webale kutambulira wamu ng'abaana nensembayo mukwano bange mwanyinaze Lojja oyo webale kuba nampisa webale kuba musajja mukwata mpola webale kuba musajja abawuliriza zino simanyi nnyo kwogera ebiseera ebisinga njogeza sinti mukakubira engalo ako maama talina bigambo bingi naye ayogeza ki
muntu wa ssente wa mikolo alinga nze. Temwandabye mulindeeko temugwa mu kirabo kya maama. Kakati Kolini kino ekirabo kivudde eri maama. Bagamba nti kituuse eri Kolini era nga musimu nyeera musanyufu okuva olunaku lizawutisizo we zaakomawo. Weebale kusoma, weebale kufaayo, nobeera nga maama tewamudisappointinze mubeere mobe endala. Kakati ekirabo kino era tusaba ku kamera obeere okisaba okulula live on camera. Tumanye nti olwo luwedde. Twagambye beetegere bagaana nabo bamanye nti baviiriddemu awo. Baganda wange nebaza maama wange, nebaza Katonda asobozesa okutuuka wano. Naye baganda bange abambeereddewo okuva nga ndi muto, waffe maama yatuleka kale, yatuleka tuli bato ng'atandise okugenda ebweru nga tubeera ffekka. Naye nebaza Fiona, nebaza mukalazi Deriki, baganda bange bambeereddewo, ne Tamale Mathias atali wano. N'ekirala mwenna abali wano neyanziza. Nedda waliwo abadde azze. Nze saagala ntalo z'abawala wano. Waliwo abadde azze omusiimuula. Jangu omusiimuule. Owenye munnange oli bulungi kati akasiimudde bulungi. Kale genda mu maaso. Kale ffe mu famire yaffe maama waffe atukuzizza nga tulina beererawo mikwano gyaffe. Wano ninawo mikwano gyange mingi. Kale fayina awamu nali sogeranga nammwe mu ssomero. Naye emikwano nina mingi. Kale I won't mention names. Nagambanga nnyo bawaso abo Katonda ewaso nga bagambanga nti maama wange yangamba kintu kimu, kuuma emikwano kuba osobola omukubira enti obasobola okusanga watu nakuyamba. Era obwedda beebuuza lwaki siterera mu kifo kimu, luswati obwedda mbuuza Koli ntuze wano ku lulwo naye nga nti toliwo ne mugamba ate nga nategekeddemu ninja sikale bwana neyanziza abamu bateeka ebintu nebita abantu ne batajja neyanziza. Please just mwebale kubeerawo mwebale just nsaba tukwatagane mu mwebale kyekyo Deriko olina kyogamba nawe baako kyogamba. Okusookera ddala ngenda kwebaza mwenna okusookera ddala ngenda kwebaza mwenna abasipeyalinze obudde bwammwe ne musobola okubeerawo ku lunaku luno olw'ettendo. Amannya agange nze mukalazi Deriki neddira mamba naye ng'ategga amazzi nganywa nga bwe nalivaako ate Kolini n'alibaka. Mwebale mwenna ababaddewo ne mukadde yonna gy'oli. Okusinga sigenda kwebaza ssente kuba ssente zibeerawo naye ziggwawo, naye foundation gye watuwa nga ffe abaana ne tuba nga tetukuswaza wonna we tugenda. Ebyo byebyo byange ebigambo bya Deriki. Fiona alinayo kyatugamba nawe sembera Fiona. Amanya gange nze Fiona era mbebaza okusipeyaringa obudde bwammwe ne bujja ne tucelebratingira wamu muto waffe netwagala ennyo mulumya Colin era nsaba Mukama bawe omukisa. Kale kati gwova kweyagala kuwa bwaki mazima ddala obubaka bwenjagala okuwa ngenda kwebaza Colin tubeererawo kuba tubadde kyaliwe kuba ku ssomero. Colin eno ng'omutuukirira n'omugamba wano ninamu obuzibuzibu nozeera Colin ojjukira be tubadde ba leader of opposition ku ssomero kitegeera era tubadde nga tujja ne tugamba Colin
kano kolinamba atukolewo tuti tegamba atubeereddemu mu mbeera obanga olinamu obuzibuzibu ojja n'okutukirano ng'akyaliwa kino n'akookyayo waaba alina abatalina n'agamba tusobola okubuyitamu mu ngeri kolini era nkwebaza tubeererewo ddala nga tuli ba mukwano neera kale obubaka bwe tubufunye opposition kati nono katubuwe ku bubaka I'm not affiliated in Uganda, so I'm going to speak English. I want to thank you both because some people there will not come. Thank you for being there for Colin. He has been our friend and will forever be our friend. Please. I said greetings to my enterprise. So wamma mami yakuwa ki ng'ogenda kukola ebibuuzo nze mami wange kyeyabwe kyeyamba saala era essaala eyo yangamba buli wengisaba oba ndi mu buzibu bwonna oba ndi mu okutya kwonna nengisaba era mbe ndi musajja w'amaanyi wembaako n'ekintisiza nsaba ssaala y'amaanyi mama weebale agisaba agireke kakati keeki ewedde nomulowooza ki ekiddako mwasiibye mutya bannaffe abatuluuliriza wano tulikyendera era nga tuli ku mukolo ogw'okucelebratinga mukwano gwaffe okukula bulungi sina 6 mumuwulira twakedde budde bwakumakya nga obudde bwa kinyika gobe era tetwasobodde kubeera nga tubeera tujjira mu budde naye katonda omutonzi waffe yatedde nga tusobozesa okuba nga tujja ku mukolo era omukolo tuguyisemu bulungi era mukama katonda atukuume musule bulungi